Faali TV ujinkwaniza kade kanga kusaba o subscribing. Eno bajita Faali TV UG. YouTube channel kutusako zi updates ezina vali tuba na maole gaba celebrity agaba gatambula tambula kwetola Uganda yafe kusaidi abantu baffe baselebo baffe abamani abenjawulo tubana zozi review tubana zozi updates tuziita itamu ne tuzikutuusaako nga tumaze okuzinoonyerezaako kyonnokola kikimu kyokka nina kusaba o subscribing ate o liking commentinga sharinga atusigale nga otufollowinga Faali TV UG ye YouTube channel yaffe subscribe genyingirewo nago ga Fifi takwiri Fifi takwiri munaanye ebifaananyi bya postinze wali ku mutwe ogwa Instagram wabula bino bikyamudde ba followers be era ne bagamba nti baaba Fifi takwiri mwattu yitanga embaga endala bano basabye mwami nsonga omwami wa Fifi da Queen mbaddemu amukuba embaga eyokwe Fifi da Queen akwesinza ebintu ebifaananyi n'ateekako title ng'abuuza nti bannange neetaaga embaga endala bano bonna abamufollowinga ku Instagram ye bategeeza nti munnaaye embaga yo ekyalimu embaga yo ekyalimu embaga okyetaagayo embaga era abasinga bagambye mwami nsubuga nti mwami nsubuga munnaaye omukyala mukolereyo embaga eyokubiri Fifi da Queen muzanyi mu film mu kibiina kya Romantiki mukozi ku TV ya KD TV ye mukozi mu company ya Vision Group bamwita Fifi da Queen mukyala nsubuga mwana tu gwoso okuyita Tara bali mu best friends ye aposi abifaananyi bino bikyamudde nnyo bafanizi be ku mukutu ogwa Instagram abamufollowinga bagayi baba Fifi da Queen mwatu embaga okyalimu embaga nga 10 abasinga bagambye akyalinamu embaga nga 10 wakatete yako kayambadde basinga bambi kiba kya mudde nnyo bikiba kya mudde nnyo la posti bagirayikizi ne sekulayikinga yenna yenna balayikinze posti olw'ensonga nti abasinga ebakya mudde ennyo ennyo ne bagamba ba Fifi da Queen embaga yo kyetaagayoko embaga endala kuba embaga zikyakubulamu nnyingi nnyo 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 ebadde mbakube embaga mu guno omwaka badde mbakube n'embaga endala mu mwaka ogujja ogwa 2023 ne mu 2024 bakube embaga ne mu 2025 bakube embaga okugamba bambi bakyamuse nnyo ba followers be ku mukutu gwa Instagram bakyamuse nnyo nnyo bakyamuse nnyo bakaposti kano katudde nga yambadde ekiteteeyi echi, ky'abagole kabakyamudde byansusso naye nga gamazima anyumye embaga yo nange mulabamukka embaga yandi bandi badde bamukubayokka embaga endala Mr. Nsubuga yandi badde amukubayokka embaga endala kibeera malembe nnyo ne bongera okukidiisa ne bongera okuweza embaga ne babeera n'embaga nga 20 olw'ensonga nti ekiteeteeyi ekiteeteeyi kimunyumidde nnyo byansusu nina kusaba subscribing Fifi da Queen anti abanayagana bagambye mwami Nsubuga andi badde amukubayokko embaga endala olwo ebifaananyi ebyo byatadde wali ku Instagram account kyamudde nnyo bafollowers ne bagamba mwana Nsubuga nti omukyala bambi mukubeyoko embaga endala kino mu kiggale oba mukola embaga nga 50 tewali buzibu kubanga zimbaga akyazijyamu newabeera mbu afunye omusajja omulala abasobola okumukuba embaga Fifi da Queen embaga mbi musanyu mu Aromatic oba gyusa okuyita Crust Films ate mukozi ku KD TV mukozi mu kampuni ya Vision Group subscribe commentinga Best friend is akade kuna gena kubadda sijja koma kibagamba etugena ku season ya kubiri akade kuna gena kubadda mu kutekebwayo mu mulinde akyatekebwa tekebwa episode ku episode mugena kuba muzira ba direct ku YouTube chone kwa kiri kimu kyokka ku following Faali TV UG KR TV Uganda now ne KB TV UG ate o subscribing liking commenting sharing yetusinkane mu video nabezeeko mweraba.